Abooluganda, Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo era aweebwe nnyo ekitiibwa olw'obulamu bwaffe ffenna. Twebaza Katonda eyatulokola era atuwadde ekisa okuba nga tukyasobola okwatula nti Yesu Kristo ye Mukama w'obulamu bwaffe. Neebaza Mukama ku lw'obulamu bwaffe era ku lwa buli muntu ssekinnoomu, era nga bwe ntyo nyaniriza Omwoyo Omutukuvu mu bulamu bwaffe okutukulemberera okutuwa ekisa mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu era mu linnya erya Yesu. Kubanga Bayibuli yogedde n'egamba nti abakulemberwa Omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Nange Omwoyo wa Mukama asaba otukulemberera otuwa ekisa mu byonna mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu nga nkulembera na buli awuliriza era anaawuliriza akumpeera ekisa, omukisa ate era n'okusobola okuba nga tuwangula obwakabaka ffenna mu linnya erya Yesu. Omubi aleme okukwakkula ekigambo mu mutima gyammwe, naye Mukama akinywezeemu n'omukono gwe ogwa ddyo ogw'amaanyi. Mu linnya erya Yesu, amiina era amiina. Weewaawo abooluganda, leero twogera ku kigambo eky'okwenenya era nga tulina okuyiga enneenenya entuufu Katonda waffe gy'ayagala mu maaso ge. Ebyo bye tutamanyi era gye tubadde tutayigirizibwa Mukama gy'ayagala nga Katonda. Abooluganda, tulina okuba nga bwe nabagambako emabega, tulina okuba nga twenenya nga twatula ebibi byaffe mu maaso ga Mukama, kubanga omuntu buli w'otaayatula ekibi kyo mu maaso ga Mukama ng'okyali mulamu, ekyo ekibi kye kigenda okuba nga kireeta dayimooni okuba nga zikaayanira omwoyo gwo ng'omaze okufa, kubanga tewakiteeka mu maaso ga Mukama. So mu byonna okwewala ekyo nga tulina okuba nga twenenya, weewaawo nga tusabye Omwoyo Omutukuvu oba omuntu yenna agenda mu maaso ga Mukama okwenenya oba okusaba, omukyala yenna manya nti olina okuba ng'osibye ku mutwe gwo okuweesa Katonda ekitiibwa. Bwe tuba tutunuulidde jjajjaffe Dawudi oba Kabaka David mu kwenenya kwe, David oba Dawudi yeenenyanga okwenenya okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwe, era y'ensonga lwaki Mukama yamusaasiranga n'amuwa ekisa mu kwonoona kwe kwonna buli bwe yayonoonanga, kubanga yeenenyanga mangu. Bwe kityo booluganda, bw'oba ng'ogenda okwenenya, osabe Omwoyo Omutukuvu akuluŋŋamye nga bw'ayinza, naye nga ofube okulaba nga ne Zabbuli eya 51 okwenenya okwo kubeera mu bulamu bwo lubeerera. Kubanga Dawudi agamba nti natondebwa mu bubi era mu kwonoona mmange mwe yanzaalira. Omuntu yenna ayagala eggulu bw'obeera weenenya, tandikira ku bubi bwe watondebwamu n'okwonoona maama wo mwakuzaalidde oba naawe mw'ozaalidde abaana bo. Abooluganda, tufube okulaba nga twenenenya Katonda gy'ayagala, era nga bwe tuba nga twenenya, omuntu manya nti tosobola kumanya wonna wonna bw'oyonoonedde Mukama, naye nawo tulina okuba nga tumusaba watubikkulirewo tusobole okuba nga twenenya okwenenya okutuufu. Nga buli omu nti okusobya kwaffe mu maaso ga Mukama kuba tekufaanagana. Buli omu Mukama amwonoonera mu kkubo ddala. So omuntu abeera agenda okwenenya, naddala twonoonye nnyo yeekaalu ya Katonda abooluganda. Twonoonye nnyo yeekaalu ya Mukama gy'emibiri gyaffe. Era ng'omuntu weenenya, bw'omala okwenenya obubi bw'atondebwamu n'okwonoona mwe wazaalibwa, tandika okwatula ebibi bya yeekaalu y'okuva ku mutwe paka ku kigere. Nga weenenya omugamba nti Mukama, kubanga mujjukire Bayibuli eyogera n'egamba, Zabbuli ey'Ekikumi 33, nti asonyiwa obutali butuukirivu bwaffe era awonya endwadde zaffe zonna. Mukaabirire omugambe Mukama, nkomyewo gy'oli, kubanga wagamba we tunadda gy'oli naawe onaddanga gye tuli. N'ogamba nti abantu abatuumiddwa erinnya lyo bwe tuneetoowazanga ne tukomawo gy'oli, bwe tuneenenya onaawuliranga, onaggulanga okutuuka n'owulira ng'oyima mu ggulu n'otuwunya oba n'owunya ensi yaffe. Omugambe Mukama, nange nzize okumponya, kubanga sisaanidde ng'omuntu. Yatula amannya go mu maaso ga Mukama, omulage nti nze gundi Mukama neeyanjula gy'oli kubanga njagala okulongoosebwa Mukama. Omugambe Mukama, natondebwa mu bubi
onsaasire mange mukono na mange mweyanzalira. Omugambe Mukama nyonoonye yeekaalu ye emirundi mingi. Bayibuli eyogera n'egamba nti Abalumi 1:25 Mukama ayogera ku kigambo eky'okukyusa obutonde bwe oba okukyusa ebikolwa byaffe eby'obuzaaliranwa n'okweyongerayo eyo mu maaso. Omugambe Mukama nti nkyusizza obutonde bwe wantonderamu. Mugambe nti Mukama nsaba onsonyiwe, kubanga Isaaya 45:9 eyogera n'egamba nti ani awakana n'omutonzi we? Zimusanze oyo awakana n'omutonzi we. Olujjo mu njo z'ensi ebbumba lirigamba oyo yalibumba nti okola ki? Oba omulimu gwo guligamba nti talina ngalo? Abooluganda, tukkirize nti Mukama bwe yatutonda ffenna bwe yali atwagala, twenenye yonna gye tubadde twabulira. Omugambe nti Mukama enviiri ze wampa onsonyiwe, kubanga kwe okwatula ebyonoono kwe mbagamba nti enviiri ze wampa Mukama onsonyiwe, kubanga nnyongeddeko enviiri z'otatonda nazo. Bwe tusiba, bwe tuzikola tuba twonoonye obutonde bwe. Byonna buli muntu kyakoze kyaba yeenenya, oba osibye oba okoze. Omugambe nti Mukama engalo zino zikutte ku bintu bingi ebitasaana. Omuntu osobola okuba nga okutte ku mwenge, okutte ku sigala, n'otalowooza mbuno kibi mu maaso ga Mukama, naye muganda wange kibi. Wadde nga togunywedde, yadde nga sigala tomunywedde, bijja kutwaza mu geyeena nga tobyenenyezza. Omugambe Mukama engalo zange zikutte bingi bye zitateekeddwa kukwata, nsonyiwa kubanga omubiri gwange yeekaalu yo. Omugambe amaaso Mukama onsonyiwe, kubanga luggi olukuyingiza mu yeekaalu yo munda mu nze. Amatu byendabye ebitasaana, amatu gawuliriza ebitasaana, nennemesebwa okuwulira eddoboozi lyo. Omugambe Mukama nnongoosa. Akamwa kange koogedde ebitasaana, kakoze olugambo, kavumye, kasoozezza, kakoze ebikolwa ebitanyuma mu maaso go. Mugambe Mukama nnongoosa, kubanga wakampa kulya mmere na kwogera bigambo by'amagezi ate era n'okusinzanga, era n'emikono girina kusinza Mukama. Omugambe nti Mukama ebigere byange bitambulidde mu bifo bingi ebitali birongoofu. Mugambe yatula wonna w'otambulidde. Mugambe Mukama nsonyiwa ogenda mu basawo Abaganda, nsonyiwa Mukama ogenda mu firimu, nsonyiwa Mukama ogenda mu mabaala. Buli muntu w'olinnyisiza ebigere bye yatulawo mu maaso ga Mukama w'omanyi, otuuke ku maviivi. Omugambe nti Mukama gana amaviivi wagampa kwegayirira, naye nfukamiridde mu bifo ebitasaana. Bangi bagenze bafukamiridde mu masabo, bangi bagenze bafukamiridde mu bwenzi. Yogera omugambe Mukama nti nyonoonye bwe nti. Abooluganda, omugambe nti Mukama nkyusizza obutonde bwo mu ngeri y'okwesiga make-up, mu ngeri y'okwekolako nga ndaga nti wammumba bubi. Omugambe nti Mukama nsonyiwa, nyambadde ennyambala embi. Kubanga Isaaya 3:16 eyogera, Isaaya 3:16 eyogera ku ngatto empanvu oba high heels abakyala ze twambala. Omugambe nti Mukama mbadde n'amalala mu maaso go, ntambudde nga kwegamba nga sitambudde bulungi mu maaso go olw'okuba nga nyambadde enkondo Mukama z'otayagala. Oddemu omugambe nti Mukama neesiize make-up nga neefuula omulungi, ate nga wagamba nti buli kye watonda wakiraba nga wakitonda bulungi. Omugambe Mukama nsonyiwa okukyusa obutonde bwo, nnongoosa. Omugambe nti Mukama nyambadde bubi. Okwambala twambadde tutya obubi? Weenenye buli omu okusinziira ku nnyambala yo. Mugambe Mukama nyambadde olugoye oluli open oba olugoye olwa musalankwawa, nentambuliza yeekaalu ye ebweru, nsaba onsonyiwe. Omugambe nyambadde olugoye olumpi, yeekaalu yo nengitambuliza ebweru, nsonyiwa. Mugambe Mukama nyambadde engoye zinkwata ng'omukyala, neseduusinga abasajja bangi nembateeka mu bwenzi, nembateeka mu kikemu olw'okuba nga bantunuulira. Mugambe Mukama nsonyiwa. Ne bennyonoonesezza olw'ennyambala yange, abasajja bonna gye bali obasonyiwe. Abooluganda, twenenye nga twatulanga ebibi byaffe bwe tutyo. Omugambe Mukama nyambadde empale empanvu omukyala, ate nga siteekeddwa. Ekyamateeka
ekyamateeka 22 olunyiriri olwokutaano ayogera n'agamba nti omukyala toteekeddwa kwambala kyambalo kya musajja. Omugambe Mukama wakiwandiika naye nsonyiwa kubanga namenya ekigambo kyo ne nnyambala empale. Yeremiya 4:3 eyogera ku kigambo kya make-up ng'etugamba nti twefuulira bwereere abalungi, baganzi baffe batunyooma. Omugambe nti Mukama neefudde ng'omulungi mu maaso go, nga neeyongerako by'otanteekako. Omugambe Mukama nsaba kusaasirwa n'okusonyiyibwa. Timoseewo ekisooka 2:9 eyogera ku ngeri y'okusibamu enviiri. Ate ng'era Bayibuli eyogera negamba nti enviiri kitiibwa ky'abakyala. Naye Timoseewo ekisooka 2:9 Mukama atugamba nti eyogera negamba nti tetuteekeddwa kubanga tubeera mu kulanganga enviiri n'okwambala engoye ebintu ebya zaabu oba engoye ez'omuwendo omungi. Nedda, omugambe nti Mukama byonna mbikoze mu maaso go, sigondedde mateeka go. Enviiri nzisibye, nyambadde obubi, nkoze ebitasaana mu maaso go, naye omugambe Mukama nsonyiwa. Yatula omugambe nti Mukama nsonyiwa. Buli kyenkoze oba wali okozeeko obweyamo bwonna oba puregi yonna mu kyaki n'otagituukirize oba eri muntu munno, mugambe Mukama nali nkoze ku bweyamo ne sibutuukiriza mu maaso go, naye nsaba onsonyiwe. Eri abantu ssekinnoomu Mukama onsonyiwe. Neeyama eri oba ku mukolo gw'omuntu ne situukiriza, Mukama nsonyiwa. Abooluganda, engeri y'okwenenyamu yeeyo, twatulenga ebibi byaffe kimu ku kimu. Okwonoona kwaffe si kwe kumu, naye okwo kulaga ennenenya gye tuteekeddwa okwenenyamu tusobole okuba nga tuyingira eggulu. Abasajja, naawe weenenye ogambe Mukama nti Mukama nyambadde empale nnyimpi gye bayita short neetambuliza yeekaalu y'ebweru, nsaba onsonyiwe. Nsaze enviiri ezitasaana mu maaso go, nsaba onsonyiwe. Abamu beekubye ttatu, abasajja abamu bawummudde amatu, n'abakyala bawummudde amatu. Mugambe Mukama nti atusonyiwe. Abasonyiwe mwenna, kubanga ennyama gye twajja mu butuli bw'amatu ejja kutubuuzibwa twakyusa obutonde bwa Katonda, tuwenenye nga tukyassa. Abooluganda, ekkubo ly'eggulu funda nga bwe mukiwulira. Ebintu bingi ebimu tebituyigirizibwa mu makanisa gaffe. Y'ensonga lwaki batugamba nti tunoonye Mukama, tunoonye amaaso ge, tubuuze Omwoyo Omutukuvu, kubanga ye mubezi waffe, atumanyise bye tutamanyangako ate bye batatubuulirangako. Kuba waliwo ebintu ebimu leero by'oyinza n'otwalira omusumba wo n'alaba nga mu butuufu, ate ggwe atali mu maaso ga Mukama, naye nga buli kintu kyawandiikibwa. Era owooluganda manya nti buli kibi ky'otakonfesinga oba ky'otayatula mu maaso ga Mukama, Sitaani kwagenda okuyima ne bamalayika be okukaayanira omwoyo gwo ku lunaku lwo ng'ovudde mu bulamu bw'ensi. So bwe tutyo bwe tuteekeddwa okuba nga twenenya, tusobole okuba nga tutereera mu maaso ga Mukama. Zabbuli eya 5:1 mwenenye mu kusaasira kwa Katonda. Mukama akyasobola okuyamba n'ebeera mu mutwe gwo n'ogyatulanga nga tomaze na kubikkula Bayibuli yonna nga bw'eri. Wenenye okwenenya kwa Dawudi okwo okw'enjawulo kwe yakola mu maaso ga Mukama. Mukama omugamba akuteekemu emmeeme ennongoofu, omutima omulungi omutima omulongoofu n'emmeeme ennungi munda yo. Ekisa kya Katonda kitumale ffena mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Twenenye ku lwa bannaffe, twenenye ku lw'abaana, tuyigirize abaana ennenenya entuufu. Amaaso gaffe galabye firimu, galabye ebintu ebitagasa, ebyo byonna bigenda kutusingisa emisango. Engoye ze twambala eziriko agafaananyi eziriko gakatyuni, eziriko ebintu ebitategeerekeka, byonna bigenda kutwaza abantu mu ggeyeena. Twenenye nga tukyuka ate nga tukola Katonda ky'ayagala ekituufu, mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama abanjagalire, Mukama abampeera ekisa, abanyambalize amaanyi, obuvumu, muyige, tuyige ffenna, tutegeere, mutegeere, tusobole okuba nga tuwangula eggulu n'obwakabaka mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu era mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Amiina. Mukama abanjagalire.